mwebale kwekuumira ku mukutu ogwa Ugandan Lifestyle. Amannya nze sigabo muli shini baagala nnyo oyina gye musinziira okuba nga mugoberera. Kati olunaku olwaleero tugenda kubeera nga tutunuulira ensonga ezaaviiriddeko gavumenti ya UAE okuteekawo amateeka ku bannayuganda abagenda okakkalabizaayo emirimu n'abo abagendayo obugenzi. Tulabe ensonga ezo yavudde ku ki okuba nga ezoogera. 07096685852 gwenna atawaanyizibwa omugejjo. Omugejjo gusobola oleeta endwadde endala omuli high blood pressure, sukaali n'abaami amannyi ne gakendeera olw'omugejjo. So katumanye nti obulamu bwe bugagga, nkufuna eddagala lya abo erisobola okukendeeza ku mugejjo. Kati mu kiseera kino eno nabakolera emboozi ne mbalaga nti gavumenti ya UAE naddala mu kibuga Dubai yagenda maaso n'okubanga etikkira ddala bannayuganda ne bakomyawo mu ggwanga erya Uganda. Era oluvannyuma yateekawo amateeka amakakali ge nategeddeko nga tegagenda bbeerawo okutandika n'ennaku z'omwezi nga mukaaga guno gwennyini gwe tulimu ku bannayuganda abagendayo. Nga munnayuganda bw'oba ogenda e Dubai olina making sure nti ku tiketi gy'ogula ekutwala olina okugulirako return ticket oba ticket ekomyawo. Olina okubeera n'obukadde 5 ku akawunti. Olina okuba n'obukadde 5 ku akawunti. Olina okuba nga wabukinze dda hotel gy'ogenda okusulamu ng'okyali eno oleme kutuuka eri ng'omala gagenda ffa. Olina okuba n'omuntu akuwadde invitation nga munnansi oba nga alina obutuuze bwa United Arab Emirates. Ewatali ebyo ebye Dubai byesonyiwe. Kiregeza nti mu abasooka okugendayo mwafuna omukisa. Kati abaddayo obukakkulizo bw'amaanyi nnyo tetumanyi ki kye bagenda bakazi battu na basajja battu kuzzaako. Kati abamu abaakolerako awe Dubai bagamba nti baaferebwako ssente olw'ensonga nti omuntu akutwala n'akusuula eyo nga yakusuubiza okufunira omulimu n'owunzika ng'osula ku street, ekyo kye kiviirako poliisi yeeri okukwata. Ate abaana ab'obuwala bo bagamba nti baabajja eno mu ggwanga erya Uganda nga bagambye nti bagenda kukola emirimu egy'enjawulo. Bwe batuuka eri nga tebalina waakusula, nga tebalina na kyakulya, bawunzika nga bagenze ku streets ez'enjawulo ne batandika okubanga bakola obwamalaaya. Kati wano eno olw'okuba nti eggwanga ero terikkiriza bakola bwamalaaya, kubanga eri nti waliwo n'ekitundu kye bamanyi nti wano bannayuganda beetundirawo. Va ku bannansi abala wabula bannayuganda wano beetundirawo. Kati bagamba nti poliisi bwegenda maaso n'okubanga ebakwata balina okutuukayo ne bawa engassi. Engassi gye babeera balina okuwaayo bagiwaayo nga fine era ne basobola okubanga bateebwa. Kati baneeno olubakwata ne ssente z'engassi babeera tebaziyina, bafundikira nga bali mu makomera g'abawalabu ate nga babaliira emmere yaabwe nga n'akasente ke bali basuubiramu okubajjamu tebakawaddeeyo. Kati waneeno amawanga agamu okuli Kenya, Ghana n'amalala ngano gasobola okusindikayo ennyonyi n'esobola okuba nga zijjayo bannansi baabwe. Obulala eggwanga erya Uganda lyalemererwa lyona liraga nti teriina busobozi bugenda kusindikayo nnyonyi zisobole okuba nga zijjayo bannansi. Kati waneeno omubaka akiikirira abantu b'Ekyaddondo East nku nyingi muwada ono yagezezaako okulambulula n'alaga nti ensonga nyingi nnyo ezaaviiriddeko gavumenti yeeri okugamba nti bannayuganda awannyo weewaawo. Nkugambye ensonga esooka ngikubuulidde nti bano bwe bakwatibwa babeera tebalina ssente ze basobola kuwaayo bateebwe. Bakwatibwa baava olwedde naye ng'ate badde bakola omulimu ogutakkirizibwa. Ekirala abaala bakwatibwa
Baba gamba besalize ticket bakomewe Uganda. Nabo basangibwa nga sende za ticket tebazilina. Nga sende za ticket tebazilina na tebalina na kibogerako. Era agenda okumaliriza. Ng'omuntu oyo baba nyini benyini abeggwanga eryo be balina okusonda sende za ticket ate babe munnayuganda asobole okukomawo. Yandikomyewo kale ne biyita mu bwangu singa badde n'ebimwogerako naye nga n'empapula z'alina teziriiwo. Tamanyi na gye zaakoma, yagira ku visiti visa, tamanyi na kiddako. Okya bulungi nnyo. Kale nno abasajja bano eno ensonga endala ze balaga bagamba nti abantu bano eno ebbanga lye bamala nga babakuuma ku deportation center oba mu makomera babeerayo nga balya banywa naye nga be balya n'okunywa bya bwereere nga tebabasuubiramu wadde n'ekikumi nga tebabasuubiramu wadde n'ekintu kyonna kyonna nti oba kino banakisasula okusasulira needs ze babadde bakozesa kati gavumenti n'emaliriza nga eraba terina kyefunamu mu bannayuganda abagendayo. Abo abatuuka ne bafuna emirimu gy'obwakadaama ne sekadaama mwattu bo babeerayo ne bakola naye ate abayitirivu ku nguudo kwe bali bakola obwamalaaya bwe babakwata gavumenti ewunzika nga yo yennyini temanyi ki kyakuzaako kati awo ne bigenda mu maaso n'okubanga bibasobera nga tebamanyi ki kyakuzaako tebamanyi kigenda mu maaso bw'oba ggwe obuzzaako ki. Nonno wano we basaliddewo ne bagamba bwe kiba nga kiri bwe kityo ffe ka tugende mu maaso n'okubanga tuba sitoopinga ebiddirira tetwagala bimanya n'ebigenda mu maaso tetwagala bimanya mukwate bukwasi kkubo mudde mu nsi yammwe Uganda naffe mutuleke eno mu musana gwaffe tontabaala siri kutabaala bwe kityo bwe kiri ndooza ensonga muzitegedde lwaki basobodde okubanga bateekako baana nze sigamulishe.